Ekiri ewa Dr Jose Chameleone mu ddwaliro mu America, lengera Weasel ate kyaliko esayidi eno engeri gy'agoyingamu crazy era nga n'abayimbi ab'enjawulo munnange ate okuva mu mawanga ate batandise okuvisitinga omukulu wali Dr Jose Chameleone. Ate laba munnange Abba Marcus kye yeekola ne baganda be esayidi eno. Ngenda kubeera nga munnange nga nkutandisa ne Weasel Manizo kye yeekola esayidi eno bannange omwaka 2025 ali mu guyingiramu bw'ati. Owaaye owaaye kiri kitya naye naye nga nkwetaaga ndako eh, alibaalimandeyasewe. Whoa, see when I come in. Welcome in, welcome in, welcome in. Enyingira nga biggulawo. Welcome to the goddess life. Yeah, man. Thank you. America! Weasel ali omu ku bo abawerekerako Dr Jose Chameleone bambi ate eshayidi eno okubeera nga ajjanjabibwa okuva eno mu America. Muganda wange gwe alaba Jaminati Yugi wali nga kye yeekola esayidi eno mu nnyumba eno mu maka aga Juliet Zawedde nga kikabuka. Kakati munange ate nga nkugyewo ewa Weasel era nga ku sayidi y'emu, jjukira nti no ndi eno mu America munnange ate gye ndi mu kutegeeza information ono, era nga tulabyeko ko wali munange ate Omutanzania muyite Bushoke naye nga yabadde munange nga atuuse era nga yatuukidde era mu maka gano aga Juliet Zawedde wali okubeera nga agenda kulabako ate ku mulwadde bambi Dr Jose Chameleone akyafuna treatment esayidi eno, era nga bulaba post eyo munange ate wali ebadde ekutte akati ate wali ku Facebook, era nga ne ku sayidi y'emu munange ate mutabani we Abba Marcus munange yavuddeyo wali ate n'alaga nti agenda kubeera nga munnange ate avaayo akole live nga bali ne taata we, so ate bafaanizi basobole okulaba ate wali ekitambula ate wali mu ddwaliro munnange gwe alaba Jaminat Yugi. Naye nga bwekityo munnange ate ku Dr Jose Chameleone. Kati kankutegeezeko ko waliwo ate n'akatambi munnange akakutte akati wali ate ku mukutu ogwa Instagram, era nga bw'olaba awo Abba Marcus nga munnange ali ne baganda be munnange ate wali nga bagoyingamuko crazy mu katambi awo, era nga bw'olaba era tulabyemuko wali Alpha n'omuwala oyo kw'ossa ate omuto, era nga bw'olaba awo ne Abba Marcus wali wonna ate kibadde kitambula. Ate ne sayidi eno n'ekifaananyi ekyo ekitwedize ennyo ate era ku sayidi y'emu Abba Marcus ate wali ne famire ye, era nga bw'olaba awo munnange gwe alaba Jaminat Yugi. Ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo ne update endala, making sure nti no osubscribinga bw'obeera nga tonnaba bwe kiti.